bagamanga kwebaza eriisa eriibwa ku ttaka naga nti wano ti anandaba era n'abaga nti teri bwemuba mwagala okwekalakaasa mugende yabagambye musabe olukusa mugende ekkololo babawe olukusa ekkololo gye muba mubeera ekyo olwaleero ndabye munywanyi wange omu nga mpeereza ensala y'omusango ndooza yali Muwanga Kivumbi versus Attorney General ku ddembe eriweebwa abeekalakaasi ne mu kwekalakaasa kwabwe okukakasa nti bakola omulimu gwe bateekeddwa okukola nga poliisi luli nga bawawaabira bagiyita poma Public Order Management Act nga bagamba nti eyo yali ezze kuggyawo ddembe lyabo abaayoleka obutali bumativu mu nkola eyo kkooti n'egamba nti poliisi ogwali omulimu gwayo si kugamba bantu buteekalakaasa naye kubayambako kwekalakaasa mu ddembe kubayambako kugenda maaso na kye baasazeewo okukola mu kifo kya kubalemesa kale n'olwekyo mu mbeera eyo ampuliriza nga wewali embiranye olwebonambuzi bw'anaatwegattako ye ng'omubaka wa paalamenti simanyi oba kino kyabadde kikulembeddwamu bavubuka ba kibiina kye oba bavubuka bannayuganda balala bonna lwaki bwe baagenze ate poliisi yagenze waabwe ku NUP naye ekimpisa Nambooze leero ekisinga obukulu kiri ku bigambo pulezidenti byazaayogera ennaku zino lunye biri ku environment specifically ku ntobazi ewa Nambooze eyo buli lw'empitayo bw'otandikira wano ennammanve w'otandikira okukutula okuyingira mu constituency ewuwe n'ofuluma n'ogenda ewa muganda wange Kiwanuka Mulima Mayuni Abdalla yonna ebisenyi byayo amakampuni entobazi amakampani gazimbyemu actually ebimu bw'obiyitamu ng'enkuba bw'etonnya olwaleero bikyumuuka bya nsusso neweebuuza nti guli gutya pulezidenti agamba nti abo abeesenza mu ntobazi banguwe basenguke olwo gavumenti naye n'ebaddiramu ebaddiramu bw'eti nti gwe yeesenza mu lutobazi bwe weesengula gavumenti tegenda kuvunaana tegenda okutwala mu kkooti na kusaba za restoration zaakuzaawo olutobazi nga bwe lwali ebibuuzo byange biwerako bano betwogerako mulimu bano factories ntero zoogerako bwe nalinga wano ne Mulima Mayuni nga mugamba nti owaye emukono eriyo abakola emisana n'ekiro bw'ovuga oluguudo lw'ejjinja okutuukira ddala ng'oyingira Mabira obasanga erudda n'erudda ate simanyi lwaki factory ezo zaasinga kuganza ntobazi mu ntobazi omwo mwe bakolera emirimu gyabwe ne giziba emigga ne giziba abantu gye bajjanga amazzi gano ne galemu okwesengejja era bw'ogenda oyita kati bw'otuuka wano ng'embalala enkuba bw'etonnya ne bw'ebeera ntono etya oluguudo lubooga kubanga eri baateekayo waliwo wa Cipla Quality Chemicals waliwo wa petrol station wali emabega waliwo sikakasoboyo wa Cipla but yes waliwo wali emabega abakola emifaliso waliwo abakola empapula waliwo abakola buli kimu bali mu lutobazi olwo mu ntobazi ezo nabaabo baabagambye boolekere oba baagambye beekasokoso bamulufuka ba wano enansa nabayitawowa mu lubigi be bagamba bwe baba bagamba bano okusenguka mu ntobazi n'abaasenga wano ng'ebugoloobi
whereby wanga sewage, National Sewage Corporation, we draining the sewage. Yes, enge jagenda atuke ku Lake Victoria, baba gamba. Abali egaba, wali kuwava muno road. Okuva ku Gaba Road, okuda ku Lake Cape. Wava muno road, awo waluwa mabala, waluwa makaga abantu. Ekitogo baachiria. Okutukira ddala wali ku National Water and Sewage Corporation. Awo National Water we kubira amazzi gajeno jetuli. Bonna nabo babagamba. Babagamba nabo baveewo. Beba muku babagamba baamuke. Kubanga awo, wawe nyumba z'abantu. Mu njogera ya kuno baga anti baguda ddala. Nabo baba gamba basenguke. Oba tugamba ko bano. Eriye kirozo ekyokubiri, Honorable Nambooze ajja kunzikiriza nkyogere nga tannatandika. Nambooze bagenda mutekako eddakiika ntono. Naye ekirozo ekyo ekyokubiri kyabadde nti kisoboka okubanga n'abali ebweru w'ekibuga. Bw'oba oyita mu Lwera, olwera olwo lulimu omusenyu. Eriyo abagusimye, ffe abamu tuguzimbisa. Ne bagusima. Kisoboka okubanga n'abali mu Lwera tubagamba baveeyo kuba balimayo omuceere. Eriyo abasimayo omusenyu be bamu ku be tugamba baveewo. Ampuliriza nkomawo ne Honorable Nambooze tutandike. Yesebo. Honorable Nambooze, tukusaasidde obukosefu. Yesebo. Tumanyi nti mu mbeera eno twandibadde tukuleka n'oboolyawo eddakiika entonotono. Yesebo. Honorable Nambooze, w'otuukidde ku mpewo nga nzitotola biriwo. Pulezidenti yagambye abali mu ntobazi bazanguke. Era omukisa gw'abawadde nti bw'ovaawo nga tebakuwereekereza, gavumenti tejja kutwala mu kkooti. Ekibuuzo kyange kino ekiragiro n'abeewuwo kibatwaliramu, kubanga okuvaawo Mukono seeta okuviira ddala ennammanve okutuukira ddala nga tuyingira mu lugazi buli ludda tulabayo amakolero. Si bantu buntu abeesenzeza abasulayo, abo kibatwaliramu. Nambooze, oyina objection yonna ku bantu okuva mu ntobazi? Oba naawe wandikwatiddeko omukulembeze w'eggwanga n'omugamba nti owaayo yogayoga kino ky'okoze kya buntu? Basomo ne banyaba batuliriza mbalamusiza kumbebaza kubanga musize simba, munsonyiwe obutabeerawo nammwe, inamu obukosefu. Sebo, ku ky'okukuuma obutonde bw'ensi, abantu bonna basanga bawagirizi gavumenti se ya Uganda yokka nene mu nsi yonna okulaba nti tukuuma obutonde bw'ensi, kubanga obutonde bw'ensi bwe tutabukuume ensi ejja kutwefuukira etulye esaanyeewo omwana w'omuntu. Naye bwe baba bakoze bakuuma obutonde bw'ensi bayogera ku kigambo sustainable use. Tebagamba nti nno omwana w'omuntu alekerawo okukola buli kintu kyonna ekikosa obutonde bw'ensi. Bagamba akozese sustainably, ng'akekkereza, ng'ebisobola okuzaawo abizaawo, ng'ebisobola okwewalibwa abyewalirwa, ng'ebisobola okukekkereza akekkereza. Emmotoka zino zokka ze tutambuliramu za kabenje nnyo eri obutonde bw'ensi. Emikka egifuluma mu malwaliro, emmere gye tulya, kankugambe nti buli kantu konna ke tukola kubanga tutoolako ku ekyo ate Mukama bye yatonda ebimu takyayongerako ate ebirala biggwaawo. Kakati nno n'olwekyo ekyo Pulezidenti tumuwagira. Kye tutamuwagiramu kwe kuyiikiriza. Kye tutamuwagiramu kwe kukwasisa amateeka nga gakwatako bamu, abalala nga gabaleka. Bwe tugamba nti nno tugoba bali mu ntobazi, kisaana tugobe bonna. Ate bwe tuba tugoba bali mu ntobazi, tuba tukkiriza nti we zaali tewali waffe. N'olwekyo bwe tuba tujjawo abaliwo, tugamba kakati bo tubakoledde tutya? Bintu bingi nnyo bye tututte nga byali bantu bye tubaliyirira. N'olwekyo nze weesikkiriziganya ne Pulezidenti Museveni kuba nti amateeka ge gakwatako bantu bamu, ekyokubiri nga teboogera ku kigambo kya kuliyirira
bantu atenga na bantu baba twala kirinya mutika nga mu byonna tugoberedde mateeka etteeka ly'entobazi lya 2019 ekyo kitegeeza nti before teryaliwo kakati atusobola kukwata teeka litaliwo ekirala etteeka bwe likusanga mu kifo oba bwe likusanga wazadde omusango ate gwe terikubonereza kubanga etteeka terikola kadda nnyuma ekyo kyakolebwa okwewazisa abantu okukolanga amateeka nga balina bye batunuulidde ekirala nali n'etteeka lyennyini teriwa nema buye kola ebyo byonna etteeka ligamba nti entobazi wonna bwe ziri local government zezikastodiyani zaazo zezirabirira nema kyo kitongole kiri ku regulationi akati local government bwendeka mu kifo n'enkolawo n'empa ne pulaani n'enzimba kitegeeza nga bo bakastodiyani banzikiriza gavumenti tekolayo okuva ku erosi wano gavumenti ebitongole bya gavumenti ebirala byonna ebiba bikola ne bituuka n'ekitundu ne mukiwa n'erosi wano ne sitamu kuba ne muteekayo na ne poliisi ne mugabayo ne license ne mugabayo permiti mu maduuka ne mugabayo ne building plans ne muteekayo ne polling station kakati kiba kitegeeza nti ebikolwa byammwe bikkiriza nti oyo mumumanyi waali kati mwate abalala veno ne mumwefuukira mu ngeri ng'eno gye tulaba naddala ng'olaba nti ate amateeka bw'otuuka ku hamu oba emunyonyi wa sudiri oba enamanve mu joyita industrelia gwe w'olina obuyinza oba abasima omusenyu mu nyanja victoria abakulemberwa ow'ennamunkekera abo bo tebagambako bw'otuuka ku mukazi omunaku eyazimba nyumba mu bwakadaama n'ogamba oyo gw'ogenda okulagirako omufaana kiba kitegeeza erifa abamu ate bw'ogira n'ogamba nti mukwatiseeko wano ekampala mukono n'emiriraano naye ate ab'embalala abeegindi bo temubakwatako kati nfuna ekirowoozo nti nedda ekigendererwa kyakwekweka mu ntobazi naye ekigendererwa wanu oyagala kusaasaanya baavu abalinaanye kampala ekyokubiri oyagala twala ttaka ly'abantu nga tobasasudde ku international level mwami Museveni yagamba abazungu kimwe mwayonoona obutonde bw'ensi obwewammwe ne mukulaakulana kati ate mugaana afrika okulaakulana nga mugigamba nti mukuuma butonde bwansi n'olwekyo afrika webaye neekuuma obutonde bw'ensi ku lw'ensi yonna wateekwa okubaawo gye bayita carbon spreading era weerinamwemubeeko abafunye mu kwonoona obutonde bw'ensi bakwate sente bawe kubatannabwonoona so nze ndaba tolina kyofiirwa singa ogamba ntitugenda kupima entobazi zonna we ziri mu uganda tufune sente tusasule abazirimu tuzirambe ate zireme kutwalibwa balala naye gwe bw'oba ogaba nnamanzi ne ku ssaawa ya kakati paalamenti yakuwaako compartiment 12 naye kati gwe nga odigazeetinze otuuse mu compartiment ya 20 oserengeta okkiridde ne mu lusalu olulina teeke victoria ate tosobola kuŋŋamba mbw'oluma nnyo olw'okuba erubigi waliwo akayumba k'omukyala ke yazimba mu bulooka ezikubwa ettaka kinenekeesa abo abantu baffe abagenda mu pitira frin abo abantu baffe bazimbisa bulooka enkuba mu ttaka abamu nga bazimbambaawo ebizimbe byabwe birina busobozi ki obutaataganya amazzi wansi mu ntobazi osobola obbageza ku sudiri akeera ku makya n'asomba ettaka nga bw'ayiwa mu nnyanja anti oyo abeera yafuna beti abannema baatugambye nti eriyo ekikulu si kufuna lukusa ekikulu kyokola kituufu kubanga ekyo kyetugamba nti lwaki akola omuntu akola ekibi ennyennyennyo nga kiye omuwa olukusa ono eyazimba kyaki eyebibaawo nga gye nalaba gye bamenye lubie n'otamuwa kubanga mbuli ngeri mu uganda bannannyini buli muntu ateekwa okubaako waasula ne gavumenti eyo siru national housing yali eteeka ozimbira bannansi amayumba naddala abafuna kikola bwe ba teyakikola ngeri mbumenyi bw'amateeka ate tesobola kwekangiriza neraba abantu abanaku abagezaako okweterawo bwe babeera nejja nebagwa kiisiro enaku minisita muyingo nti essomero liraba liri mu lutobazi lirimu abaana
Wati tobalienda ne bamalako mwaka neno genda olimenyera wakati mutambu awo bangwa okola dalango okolanga gwe mutima omubi bad intention and government is not supposed to have bad intentions against the citizens. Now we take the banana basomali no somero. Muli condemn means gama next year in a somero terigula. Jeno genda wakati mwaka. Ndate somero wali wane center number. Yunebu yali wane center number. Ya janete wala ne gamba lino weriri watufu. Habana wali gestaringi. Government yeno. Ekola mirundi ebiri nti waliwo Mwami Museveni akoze sa decrees oba tukola mu nkola ya mateeka. So Mwami Museveni alina ekigendererwa kirabika kiralako okusinga okutaasa Entobazi. Bwe tuba tugenda kumenya Kampala tumuzika ku ttaka. Yenna waliwo tundu ebimu bye tujogama kikakati Kampala n'emiriraano wo for development. Tugende tukume Entobazi gye ziri gye zitannakwatibwako n'okwetooloola ennyanja yaffe Nalubaale. Eyo ye planning ennungi ng'omuntu aplaningira bannansi ng'abaagala. Honorable Nambooze linda ko katona. Mwami Museveni kyakola munnange nakiraba ke Zimbabwe. Mobutu ya gundi Mugabe yakikola. Yekweka mu mateeka g'okuuma Entobazi naye nga kye yali agenderera kusaasaanya abanaku abagobe okumpi n'ekibuga Harare. Kubanga abanaku ng'ate bali mu bibuga bategeera nnyo obubi bwa gavumenti era be batera ozirwanyisa kati banakyemalira they dispersed the poor from near the city ne babagoba okumpi n'ebibuga n'ekirala ne babasaasaanya mwababadde babeera erubigi omu n'akwatali ekanambulemi omulala n'akwatali ebulemezi omulala n'akwatali ebbaale egama naye nga yefe Mugabe abalina Third Nation baatuuka n'omugamba nti limba toli mu kutaasa bulamu butonde bwansi oli mu kusaasaanya bannaku obagobe ku Harare kubanga omanyi nti kyangu nnyo okwegugunga ekuŋŋaanya ne bajja bakufulumya ekibuga lwa nsonga ndala. By the way, gavumenti yerina primary duty okuba bannansi we basula. Bw'obeera n'ensi nga Uganda abantu takusaba masomero ne batakusaba we basula naye ne bagezaako ezimbira bigenda bayamba. Ate ekigambo custodian kitegerekeka tekitegeeza bwannannyini. Mukuumi. Custodian abeera mukuumi. Central government Mwami Museveni gyafuga. Etteeka terigiwangako bwa custodian bwa Ntobazi. Baazuwa local government. Ebiragiro bino twalibadde tubiwulira nga biva mu local government. Byalibadde tebiva mu center and not in the center but in state house. Kati nga gwe ebyo kyolaba okyalaba ku Ntobazi. Abalina eno railways bajja bakiriyalinga ze bayita railways naye ne bataddeko acres ne acres ebbali n'ebbali nze wange ebyalo mwenda kati biggalewo baazibya amakubo agabigendamu Kakikolo, Kyungu, Nsuube, Namiryango, Kisenyi, Kitale, Kolo, Kisenyi Degeya, Nantabulirwa ne bagamba tewakyali makubo gagenda naga nti abalwerwe bagazibye. Ata abalwerwe UPDF full settlement ebyalo ebiriko bakyamaani b'ebyalo ebiriko amayumba g'abantu ebiriko amasomero amakanisa amalwaliro tebabiggalawo ne bagamba mmwe mubadde muyita ku bwerwe ogende ewammwe temuteeka tetulinaawo tukkiriza kubakkiriza kuteekaawo kkubo liraga wammwe. Ne baleeta aba UPDF ne bazzeeko ebyalo bakuba abantu emiggo abantu tebakyalina we basula twazuukuka buzuzi ng'ebyalo babiggaddewo mwami kibazo. Honorable Nambooze ku kya railway, railway eno yaliwo oluguudo bw'ojja wano bw'ojja wano tuka ekireka waliwo awo essomero ly'abalokole liriko ne kalina nga wali Nambooze tewali amenyewo awo tewali abamenyi tewali amenyewo Nambooze naye ekitale bamenya kugamba n'obuuza nti abakwasisa amateeka ga lwerwe bwe bamu toka mu nsengala gye tuyita kati lwerwe ziyita sayini ziyitana mu nju mayumba ga mayumba ina modern world owulidde abalwerwe tosobola gavumenti yakyalako neraba abantu nga bagula ebyalo ebyo
from property masters abagenda ne bagula ma farms ne basala plots ne abantu ne basengyo abantu ne basala building plans eri government ne bakola settlements ne basala mugawero squad ne mawa police stations ne bazimba amasomero ne mugawa centers nokera ku machano bagambye kyekyalo tekikyalina kiragako so waliwo okuyigganya bannansi okugenderera okubagoba mukaala n'emizirano tovolaba ekigambo metropolitan area bakiteeza nnyo bakiteekako ne baminisita naye ng'ate buli paalamenti yatuula n'egamba tetetuganya okuyisa ekintu kye bayita metropolitan area tekiriwo kimenya constitution naye eri mwami Museveni asaagamba mbukakala mu state house natandika okukusa ne tufuna looni twagyewola kukola ku municipalities mwenda bwe batuusa gidomesticati nga bagigamba nti ya metropolitan area bagiyita sente za metropolitan so nga mu constitution ne mateeka gonna tewaliwo ekintu kiyitibwa metropolitan nga gavumenti mbadde ngamba muteeka erya Kampala Capital City Act eryateekawo kesisi ye. Kampala amendment kyakomawo mu parliament nze zenyini nze namu motion parliament yona ne present kiya ne constitutional ne tuki. Kati eno Greater Kampala Metropolitan Area tetwawadde n'enguudo ewenne. Ndabona okusoma nti ekyo kyaggwa bukundya. Just location, but not an authority, not a government, not an entity. It is not an entity under any law. Olide, nkati wawulira nti waliwo minister wa Northern Uganda. Tosobola kugamba, alinayo government efuga Northern Uganda. Alina kukola through local government in Northern Uganda, over through the programs of the central government. Honorable Nambooze, ebintu bibiri wano. Ekisooka tukkiriziganya nti abantu okubeera mu ntobazi kikyamu. Tetunaatera ku ntobazi olunene. Programs ezaalimu okuggyawo obutale mu Kampala. Programs ezirimu okugoba abatembeeyi. Programs ezaalimu okutuusa obukulembeze bwa Kampala. Ne bayingizaawo ekintu kya executive director. Ne batandika okuwanagana n'abakulembeze abalonde okubaggyako obuyinza. Oziyitamu ne mwami Museveni ebyakola ebyalwerwe ebya Eastland eby'obutale okubukwata ne baddira nakivubo ngaawo ne bawaawo omuntu ebisaawe. Exactly the photocopy. It is a copy and the paste of what Mugabe did under Operation Mulamusavina in Harare. Mugabe bwatyo bwe yakolera ddala. Nga mbuli program bazikolera nti ebyo byakola mu kibuga ne Mugabe yabikola Harare naye tebyamulemesa kufaafu nti watuuka ekiseera nga baatuma okugamba abantu nti nno mugende munkubira abo nabo ensi ebanyiga kyekimu because fenna tuli baaluganda abo abasirikale be bazimbye mu ntobazi mu bifo ebyebiyitibwa eby'entobazi naye nga baaguzeyo obuguzi nga gavumenti ebatunuulidde tosobola kugamba nti gavumenti erwana ne bannansi okugaba mabira forest gavumenti erwana ne bannansi okugaba obujagaali gavumenti erwana ne bannansi nga bagambye ku basudiri erwana ne bannansi tamaani we wakiso kastodiyani w'entobazi n'agoba abantu okusima omusenyu muleke victoria ne bamuteekako olutalo olunene nnyo tosobola kugamba nti ate gavumenti y'emu eyakwata namanvi negamba bamuteeyo eri ab'amakolero naye ne bazimbamu mawoteri ne bazimbamu warehouses amayumba gasuwamu tosobola kungamba nti gavumenti y'emu yetasobola kwebaka nga mu lubigi waliwo akayumba k'omukazi kalumusatu Honorable Nambooze, njagala kutegeera ogamba ki? Museveni is not doing any favor eri omuntu yenna. Mpozi nga kkooti bwe yazigulika, we are trying now okulaba, mobilizing abantu baffe, mukama nga nsusiza obulwadde nenda kuba enkungaana ku mukono, tugenda first of all tugende mu kkooti. Gavumenti etubuulire under what law bino byekola, webikolera, era muteeka ki yo? Kubanga gavumenti ya Uganda ye major approach ku wetland by action and inaction
the biggest encroacher for wetland. Wali kampala wali open spaces wali garden city. You remember? So wetland magamba kolera we chintu nga okozesa wetland naye nga tojireka tojononye ngejja kusigala nga amazzi gayitamu of course yali ejja mu kintu kye bayita sustainable use bone bajja ne bazimba mu garden city bajikube ku ttaka eyo garden city tugambe bannanga kajanga bamalire naye wano ewaffe mukono ekyengulu waliyo essomero lya seta hai liri mu lutobazi wakyemmanga baali bazimbyewo kyaki baji tebaagala abantu tubannyonnyole tutya nti waliwo n'embalala wonna sprekeyo yonoa embalala awo awali seta high school eyokubiri okuyitamu awo wonna we batadakolera awo lwaki wonna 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 eyo na wetland abantu bagambe ntya nti mwabali wano waggulu mu kigombya mwe mumenye amayumba gammwe gemusulamu naye ate wali wonna wo mu seta hai makolera agabo galewo kirenekesi ng'ate bo tebakoma kuzimba mu wetland ne balina obusobozi obukkira ddala wansi babayiyeyo amaye bangi omuntu wa bulijjo tyatasobola tu emikka egifuluma makampuni gaabwe gokka gokka miyitirivu okuba egyakazambi naye ng'olaba omuntu baamukkiriza n'azimba essomero wakati mu mafaki n'azimba west senior secondary school home minister kubanga obayo omu ku be bagoba kati ani yetaliiko gambye nti muliraanaabwe baamumenya abampita ne baŋŋamba nyinyonnyola namboozi ng'oyingira wano esteeti ewaffe waliwo omuchina ayasiza omugga mulamba gwe bayita nakiyanja aguzimbye kati gufuuse nga siwegi layini muchina UPDF yemukuuma local authority yamuwandiike abaluwa awawalinga eschurch gye bayita oba victoria church something like that UPDF yekuuma ene ewange waliwo ebyasimu nga biweddeko ettaka kuba abantu bakeera kusima ttaka mu poloti zaabwe tuguza bajjuza ntobazi ezo zonna ez'ebifo ebyo ebirimu abachina abawereddwa gavumenti bano abakola emifaliso abakola biki so ng'ate waliwo ekigaana factory ogenda ne bagikola eryeka nabulemu wansi amasannyalaze enguudo anti ebyo bye tulina okukola in exchange for that bw'oba oyagala ettaka ly'omunaku eriri ku kibuga liwaamu mu kyayina jangu ng'ogambye nti ettaka lyammwe ndyala kyayina leka kweyisa bbali mbunoze kukuma ntobazi kubanga tewajja kuyita na nnaku ogazimba mu lubigi batonero bonnambooze ndaba wano nina etteeka kubanga bw'otuuka mu lubigi nga petrol station yo baagirekawo agamba ti petrol station yo yakola ki yafuna clearance mu NEMA bangapo issue si ya protecting environment issue ndooza bwewekoonako mu NEMA oweeyo sente because kasitola yisinsinga owa petrol station ye naagizimbawo kitegeeza nti olaze nti that place that wetland is occupiable ntimugenze ne mupima ng'omuntu wazimbaawo aba talina kikyamu kyakoze aba talina butonde bwansi bwayonoonere aba akyali ku sustainable use ng'agoberedde amateeka ge baamuwa anti amateeka gegwagazimbyawo owa petrol station oba omaze okundaga nti kati owa petrol station kazi eyo wetland tekyali muziri ezitakoonwako yes kakati nze kastodian yeroite nampa building paniti andi bagamba nti bano abasinga onobo namboze bagamba nti bano abasinga tebalina na license minister of education nejempa license ne center number electoral commission nejeteekawo polling station Uganda police nejeteekawo police post local government nejeteekawo LC1 nerondesa n'abakulembeze waluwambuza wateeka kibazo onobo namboze lindako permission ziba za mirundi ebiri esooka
yeri expressly written by an authority. Eyo kubiri. Yeva mu bikolwa. In action or action. Yes. In action is when a zimba temwangova. Echapa ky'omuntu akirinawo mayiro landi ya Kabaka temugisasanga. LOC wanu weri. Local authority custodian and building permit. Minister of Education and center number kusomero. Zimbyewo bagikiriza okugatta abagole. Kati government ebeerate yogere lulimi ki? Just one entity yajja mu 2019 eya NEMA. Bwe mbanga yekampanga kabaluwa kansikiriza naye nga tempanga kangaana. Andi bagamba aba NEMA bo bagamba. Tebateekangawo kintu kyonna. Not any gundi lwezi. Gundi warning nogamba nti oba nga bwolaba gundi UNRA ejja neteekayo ekondo mu road reserve nekulaga road reserve ekolaki ekoma wano eyita wano nekyo nakyo tokiteeka nga banange nti eno gazetted wetland kati oba oyagala omuntu ye kadama ali Saudi Arabia awereza sente ze bamuwereza bamugambye nti munange awosa kumpi n'essomero wetukugulidde tuli ku ttaka lya Kabaka disiti za twawadde busuulu wuno mazima omuntu ngoyo bw'oba wakumuggyawo ompasettinge mu nsonga bbiri nkino gavumenti bansi bananyini gavumenti n'olwekyo nannyini nannyini bw'aba yakwata ku kintu kye naye nga mukyetaaga olw'omulimu omulala jangu omugambe nti maama tubalirire wano miliyoni abiri ziizino tubawadde emyaka muve wano muli locatinge nga waliwo plan nga waliwo enkuŋŋaana mu byalo waliwo sensitization naye NEMA nze ntuula eri responsible ku NEMA eyakosa se nyini fetuli representing abantu ate fetukola amateeka naye naffe nga paalamenti tugamba kyebakola kikyamu kakati ba obuyinza babugjawa nga ne paalamenti yennyini the source of law fetumanye ensonga eyatuteesaawo ne NEMA. We know the spirit under which we write these regulations. Next tongo the church to face out. But what to government? No, most of the mandate is to have our. Mujia diosinze. Who else can say no? Bona bona mbozi. Dinda ko. Nema lwaki yanguyirwa okuwa omukyalina olukusa okuzimba mu mugga. Kubanga ne bamba nakuwa obuyinza to protect nti olina obuyinza licenses ye ate tobukozesa bubi manye nti ennaku zino abantu abamu abalina abantu abalina machine tebakyakola bateekawo gye bayita environmental policy omuntu ne bwaba asenda poloti kuzimba kasozi ku kasozi bajaga baleeta ebbaluwa ya NEMA era ne bakwata n'ebyuma ezo wheel loaders spreaders ne bazikwata ne bazitwala ku polisi. Olina okusooka okufuna layisensi olukusa lwa NEMA ng'ogenda ku gredinga wazimba nnyumba y'oku ttale wakalu tewaliwo wadde ettondo lyamu naye NEMA oluusi ogisanga ku poliisi awo era osanga olina gamba gwe nkwagalamu obukadde butaano abasajja obawa n'enguzi ne babala namu wangi babala namu balabe era ddaladdala obazobawalinakibatya batonerebo nambooza ebintu bibiri ekisooka nti ssemateeka wa 1995 bwalagira ku ttaka ne bakola etteeka ly'ettaka mu 1998 etteeka ly'ettaka eryo lyateekawo boundaries ku nnyanja n'emigga ne ligandi lyagamba nti buli wali omugga buli wali ennyanja
wali amazi local authorities zirabirirawo kuwala nansi naye ne litu settingira meters ne batugamba wano chikumi wano bibiri aha ne bano ebe byona te bachabifako atamo bitundu ebirala bakoze ebintu waza olide mu bitundu ebirala olabira ddala n'ogamba nti kyali n'ensi naddala kati nga bw'ogende munyonyo muntu kyasobola ozanya ne Lake Victoria Museveni talina nansonyi Lake Victoria the second biggest water lake eri mu fresh water yo yokka yokka ssente Never to see Gaza Nyanja, you can developing a Uganda Gagawa. Tourism. Honorable numbers, Ninawano Jemba, Jemba Namba. Government in again, Esawa, Estazarion, yes, yes. Neri Tema Kevi, Yona. Sent Mutu Zebufuma. Nefa abatona abatanatunga, abatanakwata wafekuwa, wabina, zituringa abazomsa. Government inegende jia kubantu etakali ya wevu fuma. Noku basa sula, teba basa sula anga. Abantu babanja sente zezo zo uliranti banansi babanja Uganda. Priyo ni zana munya. Yata demu biri, bibiri wa mwa kagunu. Abantu bonabo nabe ya jia etakali ya wevu. No jia kubanansi etaka kunyanja. Noli waba bibiko, nebate mebibida, nebate mebada kunyanja, nebayonona. No mala no jeru bigi. Gosani zao buvuma nesese ngo kutene kome. Honorable Namboze njagalo ulirize. Nina Jemba kugamba. Ndiyo honorable Namboze toli fair kubantu abamu. Agamba ntioruo kubanti abantu base nga muntobazi ezimu. Bagenze banyigirize nyanja. Uliriza nti bagenze banyigirize nyanja. Bano balandi lodi bano. Bandandi lodi benjogerako. Beba neseka. Etuwa banga nebibanja jetuwa kuliranga chiva kutale paka kulutobazi eteka ya 2019 nechiri fula kulutobazi uluri protected ye abo benjogera abanyigiri ze nyanja benegata na mwogama tupati government seba fako andi ono ya badea nyonyola agama anti water levels zara izinga uroku baba na abase nga muntobazi katipwe zira izinga sudiru kayanje gaba neba nabwe amazi negatuka munzi jazabwe na angeze nyini water levels zantu wala kukumpi ikazi ingatane buvumeyo na efe studiri takuwa mchikicha fe ila atabali nganga fe taka nga water levels zaja nesila takari ya fe nebu waba studiri government veri no kompas inga tuleka amazago so siga kukudele tulikila imenge nyanja na yenga nzevye gabambi mae yenjogera kwa ababa sajia amazi sige gari kile iminga bobe batuta mnyanja ini fakti bo abajuze nyanje ne Kampala nivatulete abali yeri kubizinga neno kumbala maze nyanja ze mukono okupiwe takari ya wanga amazi gabzeri ya Kampala nga waga nyigiriza negagia negari ya nevivanja katebo wanja ulo kubana abantu ababa denet sasa yo Uganda government yalina lukumbi tano nga zantoba zina migane nyanja na yenge kumaira kanana ngomuntu abera nechibanja okuveno waguru pake manga jemuli mama yuni nga buli family kirina vivanja vi Uganda nga kuhita mbialo buli kibanja nga chakula bwe chikyo tutuka mu 2019 netugamba bobera netaka nga liliko lutoba ze manga bakastodia ni baloko echatu kuatisa local government kwe kumanya baba local government bali ni yalada people bama nye exactly wa wali olutobazi na abantu baba denga all along echo chivanja chalabwe ati wetuwe ere kumi kitafebu wafa labanze wen kama ne manga kuruzi katinempu kala kati wayo kati ya ungabana ya mweye ino vuzivu bwabono njija kwa mugamu guangogo gufuko gwa Uganda ya wamu onsasula nga wonsasula
nga tuyisawo amasanyalaze nga bwonsasula nga tuyisawo oluguudo tojja uzina okozesa lyanyi lya mundu nogamba kikusangawo nanti babavunaana mmwe abakulembeze ababadde bakola ne local governments ekirala bakaziri bbiri wanu kompase especially the poor people who are traceable bategerekeka ndoloyinkaana abo abafuna ku bibanja ebizze ne bibeerako entobazi nga tuzeetaaga convert them into national assets nga babifuna ddi ngebibanja ebyo bibeewo kati ngoli agamba ndi ku ttaka lya Kabaka awane usulu nagula ku ttaka lya Hamu wekira ndi eziri ku mayiro akenda ali mikono gya gavumenti tozigabira bayindi gavumenti yakwata 15 Kabaka lwe yalekawo olw'ebibira n'emigga n'erugaba nekwata n'akenda nako nekayonoona kati ekukanaana kubantuntegerekera mubuganda kubanga mumwami Museveni yagambye wabweru wa Buganda ngu etteeka lyo tebalikwatisa abantu yaligambye likole wano mu Buganda wano ate Kampala n'emiriraano mu bitundu ebirala bannansi abeesenza mu National Park kubasasula ssente bajjayo okimanyi ekyo ekyo kituufu olwaleero banka y'ensi yonna baliwo ne African Development Bank bwe bakuwola ekkubo okukola oluguudo bagamba nti bw'osanga ogenda okuyisa oluguudo nga waliwo ekinyonyi ekyazimbawo omala kikolerwa ekyo ekifunira we kisula okuyisaawo oluguudo bw'otamala kusala magezi gasengula kinyonyi sente zaffe tuzikuggyako naye olaba abantu bakolera amakovu ng'ogenda okukola ekkubo lina osengula amakovu ebikere emisota ebinyonyi n'otabirinnya kati ate abantu okujja ku gavumenti ya Mwami Museveni yonga yako nansi tetwagala bwati wano palamenti etukolerawo ki tutuse ku implementation honorable Nambooze mwena nga ababaka ba parliament mu committee mwetula ya kosa setwalita dannema ne tubagamba bayimirire Mwami Museveni n'agenda n'agamba nti abo ba MP be babagambye mbiveeko mugende maaso so we are not operating normally Mwami Museveni yawambadde obuyinza bwa endala ye byaloota fuse nga nini waloota ekintu nga kiba ekyo si kinene tugenderedde takolera bulungi kubanga sigamba mbu ataasa ntobazi ali mu kugoba banaku kibuga mbu bajjamuwamba kubanga ye azimba obwakabaka ebifo byaffe ebyo byonna bye bagobamu abantu bafekinga ttaka kuliwa baki ne bayita bannamakolero akoye okulaba ku banaku mu kibuga ekyo kyakola nkugambye ne mugabe yakikola era banakyemalira bangi bakikoze nga bayita beyisa mu programu za gavumenti naye nga tebagenderera disperse the poor quote me on that gandi read about operation mulamba stavina eyali e Harare ne United Nations bye yazuula so kati Museveni tunamuwawanta mu United Nations tugambe nti banange ono eyakoppa mugabe omulala wuuno wano tovola babuli wayogera tukanga kanga mbu tumuloopa mbazungu tukyagamba abantu nti banange temuwola Uganda sente kubanga yo bwebeegamba nti oba temudduukirira kitongole kya NEMA ekifo omulimu gwakyo bakikozesa bukozesa kuyigganya banaku onabonamboze njagala nsoma emeseji eno mbalage tebakoze namanzi nti abantu bamaze okugaba namanze naye banyivu nnyo baagala gobawo abakazi bange ab'omukatale abazimba obuyumba bwabwe wano ekitega honorable Nambooze wuliriza message eno nankankwasa Peter angamba nti Peter I would have supported honorable Nambooze but she needs to separate impunity from government inaction
Two things. One, the railway line existed. If people have constructed on a railway line, we should as a nation condemn it and ask I'm those people to vacate. I'm talking about people who have constructed along railway line. I'm talking about creating crossing for bridges. And take it. Hmm. Mkono vano tewazimbye kurwerwe. Hmm. Wawula creating crossing kurwerwe. Access lane, access roads to villages. Boba liba gama nedda. Access lane is the Zaluo in 1960s. Overi alobi expandi nze mkende mwetu olore. Owe mkono gendo chamire kustese nye echile ewa. Echetu mwoyoko kumewe na miliangu. Mumbere yote tuandi sabye government kuzimbili abantu biitirirwa. Government yafe. Yere kwa wera obuvera waliwo ekintu ekyononyewe n'ettaka n'obutonde okusinga polisen lwaki tekwasisa teeka eryo naye buli nnaku wano neleeta bikampuni nebikolera wano obuvera andi bwe baweera obuvera eta ate era ne mukuba enduulu bannansi emirimu gyaffe amakolero gaffe neda sebo abantu bayogera nti mwami Museveni yakulembera bani agamba fetwale amakampuni tugakole tutya buli kampuni obuvera bukozesebwa nalimu Amerika bagaba obuvera ne bakuwera kakasa okubuzaayo era bw'obuzaayo bakuwa incentive nti enkwatisa y'amateeka y'omulembe tekyali yakwenfosinga kuba chovola batwali twagala tukyuse nti Uganda Police Force because people think that buli kintu bakikozesa force osobola okufuuma environment nga ssente zokka zokkozesa kuenforce laws nezo zebabbira mu nema ne misuse yonna okoze incentive bannansi bonna ne bakwegattako mu kulwanirira obutonde bwo naye omuntu ali eseeta ankaluubirira nnyo okugamba nti toze nyumba yo ya bisenge bibiri mu lutobazi ng'alaba wali omukyayina akyusizza omugamba nakiyanja eyo selective implementation ekyokubiri grabbing land grabbing nga twekwese emabega wogamba mbu tukwate eka lya lutobazi Honorable Nambuze bagrabinga batya nga bonna babagobye. Bagrabinga batya nga batugambye buli ali mu lutobazi fuluma. Anti nze njagala bwe tujye mukono tutandikire mampe. In fact twadi gazette ulira twadi gazette nga paka ku compartment 12. Compartment 12 ekoma totolenga tonatuka wali roofing. First encroacher, mutaka ika gazette di roofing. Tutandikira au. Because utandikira kumunene, abantu bamanya nti nino toli mukola victimization. Toli kupersecution na ye, wali wadalo weta au. Na ye aninya wali roofing weli, mwami Museveni. Shoko Matia akugamba nti Honorable Nambuze in Nairobi during Uhuru's time they issued an order against people that had built within the road reserves and others and people took down their buildings. Government didn't compensate them because they had built there aware both the rich and the poor. Now okiriza nti bali bazimbye mu road reserve. Bazimenya zonna. Agambye bali bazimbye mu road reserve. Ekyokubiri we bajja agambye all of that people batya bana abantu bamaliro landi esangiddwa ng'eriko entobazi not reserve reserve zibadde created the existence so implementation yali selective. President Museveni yagambye ajja kutunula ku bifaananyi bya satellite eriyo abantu abazimbye jjo agambye nti ye yalwanira mu bitundu bya Buganda amanyi abantu bameka abaali mu Lubigi kubanga teeka nga likola Buganda yokka tayogera ku Uganda yonna ekirala ebifaananyi bya satellite mu kkooti ani yalikuba wakya
zo mulembe zikirize byo kwa ogamba satellite alina omuntu anajja wano awe obujulizi na kuba awe kifanani barika tusagira ko olide kosokona kuba na teka ngo yagala likole mu Buganda ngo kwa musaka federo na gana federo yebera mama teka agakola You are not going to be able to do it. Sibula abantu honorable Nambozi. Abantu kyembamba gamba. AB. Olunaku lwencha kyovola balukuru. Hmm. Ni abantu basana kati bategere nti government yenu is no longer for the people. Etugama mbu fetu na jambu yinza tujja kukiriza obumenyi bwa mateka. Ne tujja kwatisa mateka n'ebiragiro kyenkanyi. Ekirala. Na government weberi n'ekyo etwala temuliyira. Toga na government kutwala ogamba bwetwale sasule internationally bateka kuteka kufuna sente abavena bula yeyo bake bagamenti nambo za linya emiti 10 yabo to chama tukuwa demo sente kubane tije katuagire kawodi yambe komite asasulwe sibula abantu kakanti ni najja mu school fees Yes. Ambo di disa ruba de rutindo. Soke tutase, ruba ita nazimba. First of all, government is soke tekinge wanda wata nazimbwa. Tukumewa jirasele. Already our government inwezeo, our bantu tukuleo. Then it yoke tulowoze kubitundu viva zindiemu. I would want to say tukiriziganya to Metropolitan Kampala tumuleke. Ugenda tukeze. Echali areas is the virgin and the environment features is very compromisable. Victoria, nga the mountains of Renzori,